mukaifuwe kutumbula bitone ba musayi muto abadukanye somero yakwagala kwa day and boarding school bazimbe kisawe kiri ku mutindo nga Kituumiddwa Archbishop Kaziimba Mugalu Stadium. Mutandisi w'essomero lino omukungu Jonathan Tulume erona agamba bakituumye Archbishop Kaziimba Mugalu olw'ebirungi byakwete eggwanga lino naddala ekika kye ekyempindi. Emisango gireeta abantu bangi, gireeta obulamu, gireeta disipulini, gijjawo okwesalamu, giyigiriza abantu okuba n'empisa. Nolwekyo ssebo mukulu Tulume webalyebalira ddala okutuzimbira ekisaawe kino. Kaziimba asitudde nnyo ekika kyaffe ekyempindi, buli waagenda ne wabeera mu America teyerabira kika kye kyange. Atusitudde mu ggwanga lina b'empindi tumanyise nnyo kubanga buli waabeera atwogerako. Tetukomye ku ekyo kyokka, Kaziimba musajja mwagazi wa byamiza nnyo. Omukolo guno gwetabiddwako minisita avunaanyizibwa ku lukiiko kabineeti n'ensonga ez'enkizo mu ofiisi ya Katikkiro. Ono agamba ebisale bya mugaso nnyo mu nkulaakulana y'ebyemizannyo wano mu Buganda ssaako n'eggwanga twaliza awamu. Nakyaggwe kati muyina ekisaawe ekirala mu musomo okujjanga ne mwegezamu ba mipiira gya masasa ab'empindi b'ekisaawe kyabwe bagenda kwetegeka obaoliawo engabo y'omwaka omujjanju banagitwala naye n'abantu abalala bonna kino ekisaawe kikulu nnyo. Ate Edgarson Nsubi akulira emirimu ekibiina ekirukanya omuzannyo gw'omupiira ono munda mu ggwanga ekya FUFA asiimye Ntulume olw'okuzimba ekisaawe kino. Ekisaawe kimu malawo abazannyi b'emizannyo abasukka ku 10. Ekikolero olwaleero tetulina gumu kumanya kitwezeeza, tujja kuba n'abasambi era tujja kusobola okusambaka Uganda tukene World Cup. Era twagala okusaba n'okukuba omulanga abantu bonna abasobola okutandika enteekateeka ezifaanagana bwe ziti. Ebisaawe bwe bizza ebiseereba mu ggwanga lino, amataka n'abantu abalala bonna n'institutions zize zitunda amataka gano ne gagenda kaakeeta. Nenjaga okutegeeza bannayuganda emizannyo kula ddene nnyo. Ekisaawe kino kiri wansi wakwagala kwe day and boarding school wabula bakiwaddeyo okuyambako mu nkulaakulana y'ebitone eri abantu n'amasomero mu kitundu kino. Timu ya Sports Club Villa egudde maliri nemba.